Eby'omuvubuka Calvin Kayanja okuvayo nabeera nga ate alumbagana bubi nnyo maama wa Robert Kyagulanyi Ssentamu bikutte wansi ne waggulu era nga bimuleetedde obuzibu gwatamanyi ki kigenda mu maaso. Calvin Kayanja yabadde ku live emu n'abaako ebigambo byasobodde okubeera nga ate ayogera ku maama wa Robert Kyagulanyi Ssentamu omugenzi ssaawa eno, era nga yavuddeyo n'atukakasa n'agamba nti maama wa Robert Kyagulanyi Ssentamu yafa siriimu. Yayogedde ebigambo bingi nnyo era nga ebisinga byabadde binene, mu nsonyiwe siyinza kubeera nga tembibateerawo wano ng'omuntu yena yena ategeera. Omuvubuka yayogedde ebigambo binene nnyo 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 kumanya yasaze ne layini abantu be aba NRM abasinga okubeera nga te bavumirira Bobi Wine byonna byonna byaba akoze, aboogera ku Bobi Wine wano nawali wano nawali, ekyamazi bavuddeyo ne babeera nga ate nabo babaako ebigambo abeesodde okubeera nga te bamuddiza. Calvin Kayanja ngenda kubeera nga te mbaterawo ki ekiriwo ssaawa eno, naye nga bannange bannange omuntu oba tomwagala tolumbagana famire ya muntu, toyogera bigambo we bityo ku famire ya muntu. Omuvubuka ayogedde ebigambo bingi nnyo era nga ntudde ne mpuliriza akatambi ne neewuunya ne ŋŋamba naye ensi eno eragawa, ensi eno eragawa. Wadde omuntu tomwagala, wadde bakuwa akasente obeere nga ate ovuma omuntu oyo, bannaye toyinza kubeera nga ate otuuka ku extent okubeera nga ate oyogera ebigambo we bityo. Actually nina ekintu kye neewuunya, sirabangayo mukungu wa NRM yenna yenna omunene yali avuddeyo n'abaako ebigambo by'ayogera nga binene nnyo nga bano abavubuka bye boogera, era nga ne bwe babeera ku TV bagezaako okubeera nga tebawumbawumba ebigambo byabwe, naye bano abavubuka bye bateeka ku payroll bye basasula okubeera nga teboogera ebigambo bino mu butuufu kyewuunyisa, kyewuunyisiza ddala. Ate n'ekirala ky'ensinga okubeera nga teneewuunya, abantu aboogera ebigambo ebifaanagana bwe bityo, baana ba wano mu Buganda, baana Baganda, era kati owulira erinnya nga Kayanja, just imagine Kayanja n'abalala bangi nnyo mubamanyi bulungi nnyo. So kamere nga tembaterawo ensonga zino eza Calvin Kayanja sako n'obutambi obulala bungi nnyo. Video liking nga sharingirako abalala, comment section kirira wansi awo obeere nga ate osulawo endowooza yo ku biki byogenda okubeera nga ate owulira. Subscribinga mu butongole twegatteko ka notification bell kakoneko kajja kubeera nga ate kakualatinga buli lwenabandese video, ojja kubeera nga ate ofuna ka notification awo nti kakati munnaye gano ge gagudde ate side ezino komawo namawulire amalala mangi nnyo temuvaawo. Muvume nga bw'oyagala yeeteka mu politics gw'atasobola. Ne nnyina wa Bobi Wine muveeko. Sikyubirayo muntu yali avumye ku nnyoko. Naye nga ate tumumanyi w'abeera wali e Lugazi. Mukazi yeefiira dda yafa accident emotoka yamutomera nga banaye balina ku masomero babajja ku masomero. Mukozi yali mukozi nnyo nnyo nga mutetenkanya nga n'ebyobufumbo yabivaamu dda yagula eka mwokyawo. Ba Bobi Wine abo balina baganda be baba ba city tobalabangako, mumanyi bano banyanzi ne bayawe balina ba pastor balina ba Julius ba Mansita, ojja kutegeera lwaki bamutuma Mansita. Abo abaana ekikwata ku nnyaabwe basobola okuleka ekirala kyonna naye ekikwata ku nnyaabwe. Maama wa Bobi Wine mujje mu kamwa. Eyo topic nayo njagala givaako. Maama wa Bobi Wine mujje mu kamwa. Gwejja wano amaziigo wano si wa nnyoko. Olina page genda okole live. Manyi mulira ku bantu amazi. Nze togandiirako munnange. Siri wa lubala lwo. Mwe mutulaba ku TikTok nolowooza nti nno ndi ku level yo. Ojja onoonyeko ndabeko live. Olunaku lwange lubadde luwanvu mwana, naye kati kemalabyeko nsobola okwebaka. Nabadde sisobola kwebaka mwana. Nze manyi ekindi ku mutima, naye kyemba mmanya mukinkoledde bantu mmwe bannange, buli omu yeekubira emugalo. Amazima ga Katonda munkoledde omulimu nange gwe nsobola okunnyonnyola ewa Allah nti amazima abantu abo bambeererawo mu kadde akazibu. Tubadde n'ekiro ekyawadde ekisoomooza naye Allah mulungi, olunaku lutambudde era nsaba buli omu nga bweyazze obulungi ajja kuddayo obulungi mu linnya lya Allah, kubanga ekirina musango gwonna amazima ga Katonda mu ggulu. Mama wange wuuyo anjulira, tetuli bantu balungi nnyo eri buli muntu. Ya sa emirembe gyaliwo wali ku mukono oba kyali wange tuyimbe mukono oluyimba. Sa wano emirembe gyaliwo, wano emirembe gyaliwo, gwe nkubuulire. Wano akamwanyi kaliwo, wano akamwanyi kaliwo, wali nga kyosobola kyonna mu. Bano abasajja bajjawo era byonna okubizisa, ate ko olubagambako, ate ko olubagambako nti obubiyaye bwakubwa. Buli kimu mukimanyi, ebitunyiga mubimanyi, mwasalawo musirika. Iko olubagambako, iko olubagambako, ensigo ziruma. Wano enguudo zaaliwo, wano enguudo zaaliwo, laba zonna okugomoka. Buli omu ali ku lulwe, bano bategeka bugagga bwabwe, abasajja n'abato. Twagala batuleke, twagala bagende, kati tulali tusala. Banange batuli bubi, banange batuli bubi, eno teyalina mirembe. N'akatono kolina, n'akatono kolina, balirwede kukakima. N'obulamu bwolina, n'obulamu bwolina, tebekuyera batuga. N'embwa zaabwe zogera, n'embwa zaabwe zogera. Magunja naongea. Waliwo abakubye amasaati ago mbalabeko, waliwo abakubye amasaati ngalabeko. Nembwa zaabwe zogera, nembwa zaabwe baziwa emirimu era muzikola. Olaba amasomero, amasomero mwalimu education naye afa, byonna ne babizisa, byonna ne babizisa, era nga tulaba buli kimu bakimaze, buli kimu bakimaze. Oli neggwanga lizika, buli omu ali ku lulwe, bano bategeka bugagga. Kimala, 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 eyo bye bampa bimala kale, eyo bimala. Eno tuli mu miranga baba, eno wulira emiranga, eno mwatulimba wayise bbanga. Weekyakalire manisuulu, olifa olaba kaki gw'oyita dictator yakiriyalinga ebivvulu byo. Ye munnange, tunaakugamba kife abali mu struggle. Olaba ne pulezidenti waffe Bobi Wine, ebya URA ebiganya, omukulu yawandiika amabaluwa bamute, ate temumujjukira ku mmotoka ya bullet proof, ebbaluwa eyalinkinga mubyerabidde, Omusajja omu yayimba akayimba kagenda bwe kati: "Kibuyaga kaalitikkula ennyumba, lw'olimanye ekiri munda." Kati akayimba nno kakyukamu ku mulembe guno, era kagenda bwe kati nti: "Olunaku lw'olikozesa ku bwongo, lw'olimanye abalya munda, lw'olitegeera abalya mu lulime ne mu luzise." Kasita olikkiriza obwongo bwe okufunctioninga, ebintu ojja kubiraba nga nze twawukanamu, because tokkiriza bwongo bwo kufunctioninga. Naye njagala kubuuza, dictator gwe mwagala okujja mu ntebe yakiriyalinga bimulemaganye nabyo mu gavumenti, mumujjukire ku bbaluwa eyalinkinga eya URA n'omwana eyagita eyagirinkinga ne bamugoba, nga Museveni yennyini akiriyalinga emmotoka ya Bobi Wine emisolo. Mubijjukira bulungi. Ye Bobi Wine tasobola kuvaayo kubannyonnyola ku ebyo. Ekyokubiri, mumanyi nannyini Lugogo Cricket Oval yaani? Manisulu ayinza okubalaga ku booking ne payment ya Lugogo Cricket Oval. Ebintu bya order from above. Bano baana beeka bazanyira mu masowaani, baana beeka bazanyira mu masowaani. Gwe ng'omusiru osamaala, osamaala. Dictator abakkirize mu kisaawe kye, mubuulire abantu enjiri egenda okumumaamula mu bukulembeze. Dictator, dictator, omanyi nanyini Lugogo Cricket Oval? Nkaze mu luzungu. Do you know the ownership and the management of Lugogo Cricket of naye banange muli basiru. Dictator akukkirize okolere mu kifo kye. Ekyo kifo mumanyi ani nannyini kyo? Mumanyi ani nannyini kyo? Can Mansour prove us with the payment and the booking of that place? Nti opposition ya Uganda muzannyo gwa gavumenti kwekuumira mu buyinza. Oliva mu byobufuzi ogende okole ebigatta ku bulamu bwo, era otegeere nti n'enkyukakyuka gy'onoonya eri mu mikono gyo. Olunaku lw'olitegeera nti opposition eyamba ku gavumenti kutambuza mirimu gyayo, lwe lunaku lw'olyebuuza ebibuuzo bino wammanga, nti akugamba nti ensi ebuliidinga akuyita atya mu kisaawe kya dikiteeta ng'ogenda na kumusasulira? Embwa zaabwe zoogera zikukkiriza zitya okuteekawo akatuuti okukuŋŋaanya abantu ozikonjere mu gavumenti yaazo? Olwo omutwe gwo gujja kuba gutandise okukola. Omuntu eyeeyita omuyeekera ne mu gavumenti embi mutegeka butya ebivvulu okuyoola mu Bannayuganda essente, era nga dikiteeta akukkiriza akuwe n'obukuumi okole ebyo? Naye bantu mmwe, bantu mmwe, oba temwayonka bulungi oba simanyi, simanyi. Dikiteeta yakiriyalinga ebivvulu byammwe, dikiteeta abakkirize mumukonjerere mu kisaawe kye, dikiteeta abawe obukuumi mukole ssente musolooze obukadde 3, 500,000, 30,000 mu gavumenti ebuliidinga. Katonda wange, oba nze nalya mutwe gwangege oba baabawa mmere ki Bannayuganda njimma abaana bange, kubanga nze nina abantu bendaba nga bawumba tuutu. Wano tewali opposition. Opposition situlagolisi tulina ogu Dokita Kiiza Besigye aliriddawa. Bano abali mu bicepere bali mu bivvulu mbu bagenda kuggyako Museveni mu kisaawe kye nga yabakiri yalinze ebiganye mu URA akuba essimu nti oyo mumute. Baana bazannyira mu masepiki bali mu luggya, gwe goberera bakukwata ofiire mu kkomera. Muganda wange Calvin Kayanja, sipiidi ovuga nnene. Si ggwe asoose era si ggwe asembyeyo okuwagira NRM. Ffenna tuwagira NRM. Nze nakusooka okuwagira NRM kubanga nze mpezezzamu emyaka egiwera 20, ate era nali mbaddeko omukulu w'abavubuka mu Town Council namba Mityana Town Council nga nkiikirira NRM, ekitegeeza nti nkusinga oba mmemba mu NRM. Naye NRM teyagala bantu basiru, NRM teyagala bantu bagiswaza. Calvin Kayanja, oswaza NRM, kubanga bazadde ba Kyagulanyi baakukola ki? Maama wa Kyagulanyi, taata wa Kyagulanyi baafa dda, era bwe baafiira nga tobamanyi, nga toyogerangako nabo, nga tobasisinkanangako, era tolina kikyamu kyonna ky'obamanyiiko. Bw'obeera ng'olina obusungu, ng'olina ensonga zo ku Kyagulanyi, lwaki olumba famire ye? Lwaki olumba bamaama be? Lwaki olumba bataata be? Lwaki olumba abazadde be ng'ate n'okufa baafa nga tebaliiwo? Kayanja, olina obukakafu nti Mwami Ssentamu taata wa Kyagulanyi yafa siriimu? Kayanja, olina obukakafu obulaga nti maama wa Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine yafa siriimu? Era ggwe olowooza abaana baabwe be baaleka bakuwulira batya nga oli ku bajjajja baabwe abagenzi omanyiira, oba abazzukulu be balina olowooza bawulira batya nga oli jjajja waabwe omanyiira? Era okimanyi abantu abo baalina baganda baabwe, baalina mikwano gyabwe ababakkiririzaamu oba abaali babaagala. Lwaki bw'obeera ng'olwanagana tolwanagana na Bobi Wine yekka? Owulira otya Calvin Kayanja nga omuntu olutalo alujje ku ggwe n'alumba maama wo? wali waabeera e Lugazi. Okimanyi nti nno Kayanja ekintu ky'oli mu kukola kya bulabe. Njagala nkubulire Kayanja, NRM teyagala bantu basiru. NRM eyagala abantu abagigattako. Essaawa zino oyinza okubeera ng'olina akukozesa oba oyinza okuba ng'olina gw'oyagala okusanyusa naye ng'ate okubeera ng'olina akukozesa mu nrm ekyo nkiwakanya kubanga ebbanga lye mmaze mu nrm nrm tegulangako muntu nrm tepangisangako muntu okugenda okukola ebyekijega wabula abantu abasinga obungi baagala okulaga nti be basinga okukola naye ng'ate nrm eyagala abo bokka abantu abagigattako njagala kayanja okozese omutwe gwo weebuuze mu bakulembeze be tulina mu nrm ku mitendera egy'enjawulo kuliko eyeeyisanga ggwe njagala olabe abaana abazaalibwa abantu nga bakulembeze mu nrm beeyisanga ggwe naye lwaki abantu abanaku tetwemanya kayanja oli munaku nga nze ate nno nze nyinza okuba nkusingako kubanga nze ndi muyivu nze nasoma kayanja wali otunda bugga olitambuza ku mutwe kayanja amazima okimanyi levo y'ebitabo byo tewasoma ekitegeeza ne nrm terina ofiisi gyeyinza kukuwa kubanga toli muyivu naye olaba ife abayivu nkugambye nze ndi muyivu ate nga ndi exposed nze nakola ku radios e kampala nga radio zikyali bakyabazibalira ku ngalo nze nakola ku tv nga kampala yonna eri mu tv ziringa ssatu nakola nga ku top tv eya pastor jackson senyonga naye njagala nkubuulire nrm teyagala badongo kyova olaba nti n'abagagga bennyini oluusi aba bakozesa ensobi tayagala era tasobola kukola transaction ku ssente nti azikuweereze ku mobile money oba azikutere ku money transfer nedda era abeerako n'omuntu gw'atuma oli n'amuwa ssente mu cash ssente ne zigenda nga zitambula paka lwe zikutuukako lwa nsonga emu teri muntu mu nsi muno ayagala ku associatinga na kintu kimuswaza kayanja oswaza era amagezi gano genkuwa kayanja bw'obeera nga oli ku bobi wine lumba bobi wine bw'obeera nga obuzibu obulina ku edimizaya lumba edimizaya va ku bazadde b'abantu njagala nkubuulire kayanja omwaka gumu emabega twaziika muganda waffe gwe bayita jajja yichuli naliyo mu kuziika kayanja waliyo mu kuziika twali babiri mu kuziika omusajja oyo jajja yichuli teyalwala nti oba yafa bulwadde naye ekintu ekyamutta kwogera byakasale nga abantu babyogerako balina mikwano gyabwe balina abantu ababakkiririzaamu balina abantu bebayambye balina families zaabwe ekireetera ekizibu ennyo ne gavumenti okunoonyereza nti kiki ekiviiriddeko ekintu kino kati kayanja nkubuulira amazima bobi wine bw'obeera nga wamupatana patana bobi wine kubanga ye yayingira mu byobufuzi maama wa kyagulanyi mukazi wattu yafa dda lwaki tomuleka n'awummula mirembe taata wa kyagulanyi yafa musajja mukadde lwaki omuswaza nti yafa mukenenya wali wabakebera oli musawo kubanga kayanja kwosinziira nti baata ebifaananyi bya ne buvidiyo bw'omugenzi Ssegirinya ng'ali bukunya munnange si be baabita nze ndi wa nrm omusajja yabita amuyita niko abeera netherlands ate nga kyagulanyi si yeyamulagira oba okitegeera omusajja omugenzi Ssegirinya yamulagira ng'akoze ekiraamo kye. era n'abita era alina na bingi by'agamba by'alina. Kati Kyagulanyi omuvunaana musango ki okutuuka okuwemula bazadde be? Kyagulanyi alina abaana, Kyagulanyi alina emikwano, Kyagulanyi anaatera okufuna abazzukulu. Entegeeza nti abaana baabo abantu b'oli mu kumanyiira, b'oli mu kuvuma, b'oli mu kuyisaamu amaaso, b'oli mu kutyoboola, abagenzi baaleka abaana, balina abazzukulu, balina emikwano, balina abataka abaali babakkiririzaamu. Abantu abo Kayanja nkwegayirira saagala weereetere bulabe otuuke okubeera ng'otambula ng'olowooza buli muntu yenna akuliko naye ng'ate gw'obyereetera kyokka ng'ate waliwo abawagizi b'NRM lukulwe abakuliddemu NRM nga ne NRM bagifunyeemu basomeddeko NRM famire ziyimiriddewo ku NRM bo nga tebalina muntu n'omu abeeraliikiriza. Lwaki? Kubanga bagezi. Njagala nkubuulire Calvin Kayanja, nze bwe nagenda ewa General Salim Saleh yantuuza ennaku bbiri, omusajja n'ansomesa n'ambuuza abo abantu abalumba bannaabwe ne babavuma ne babatyoboola babaagaza ki? Bulogingi bwatu bwakola. Ne mugamba nze sirina gwe nali ntyobodde, nze bwe nkola ebyange njogera mazima wadde gabeera galuma. Omusajja n'aŋŋamba nti nkulaba naye si kirungi banno bagambe balekerawo okuvuma okutyoboola abantu. N'akola insight ey'omusajja Lumbuye eyamubika n'ambuuza kati yafuniramu wa nga mbise nti nafa ng'ate ndi mulamu. Nkwegayidde Kayanja mukomye muteeke control ku mimwa gyammwe, mulumya abantu olwakabampane ate nga teriyo abagula kukola bintu ebyo. Munnange nava kalangaalo. Abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Asiraf Ddembe. Ssebo nsanyuse okubalaba. Amannya agange nze Sheikh Asiraf Ddembe, akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde tumusomera edduwa, tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba, tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse nsobola okumulombera edduwa, ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Neetaase ennamba yange y'eno eri 07 01 76 37 11. Nammwe bannyinaffe abali ebweru ng'oyagala okuba nti oyagala okukulombera ku dduwa ng'olina ebizibu, viza zibuze, amaka gakolongotana, ssente zikola zimpita mu ngalo, ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go, ebyo byokka bijja kummala, nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa ey'awamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.